Nalumunye bavudde mu mbeera ne balaga obutali bumativu bwabwe ku kkubo eryali lifuuse ekikubo nga lyonna lyajjula empompogoma era nga bawera nkolokooto. Abatuuze b'e Nalumunye bano bateeka abakulembeze baabwe ku nninga okuli omubaka Medda Lubega Ssegona ne Mmeeya Mathias Walukagga okubakolera ekkubo ebyentambula birongooke nabo kye bakkiriza. Aba Town Council tukkaanyizza olunaku lw'ekyakumakya bajja kuleeta obupande. Olwaleero lwekitegedde nti ekintu kya mutawaana kya bulabe kiyinza n'okutta abantu baffe. Olwaleero abatuuze bafunye kamwenyumwenyu olwa Town Council y'ekyengera okuvaayo okugonjola ekizibu kino. Ekirudde nga kibabobbye omutwe. Ebintu byonna biba David ba watermeloni za peso naziziri ku kamotoka zijjudde lwa nsonga ya kkubo. Nakwebasa olwekyo kyatukoledde. Abakulembeze bakuutidde abatuuze okwewala okukola effujjo nga baagala okubakolera ku nsonga zaabwe kubanga bonna kibakoseza wamu. Kati bwe babeera ng'ate nabo nga ebbalibbali emyalayala bati basuddemu ebintuntu kigaana okulukuta. Temusula mubi sasiro kubanga bigaana ate mukoko yokola ki. Naye tukoze butaweera, tukoze butebalira Mmeeya ne ttiimu ya tekiniko okulaba nga tunoonya akasente omanye sente tezibaawo. Babatuuze abawangalira mu kitundu kino batutegeezezza nti emirimu gibadde gyazingama olw'ekkubo eryayonooneka era basanyukidde omulimu guno. Kati Mmeeya tulaje tumwagaza kubanga sente tuwulira tube tuyita mu nsiko tuvuga boda zaffe tuzipaking eri emmotoka zizayitawo. Ekkubo eteredde tusimidde eddala ffennaffenna era obugalo ebeerewo. Ebibadde ebitiisa bubi nnyo nga twetooloola nnyo eyo yonna yonna mpaka wano. Kyokka zonna abantu ababadde bannyuka nga tukwasaganya bizinensi kuno babadde beetooloola ne bayita ku luuyi lulyo. Wetuviiridde mu kitundu kino ng'ebidduka bitambula kinnawadda newankubadde ng'enkuba ebadde efudde mba ebatawaanyizzaamu. Kale baba zadde baweereddwa amagezi okwesa